Geto dibukira wa miaka 3 mwena ya tidwa babadde ava kumbaga ngadda ewe ku kyalo kabula nake kiri mugombola ye Kasanda mu district eye Kasanda nabadde ndi wakanga mpuli abangamba afudde kati nina muwala wange munju javanga mama togenda babadde babagala bameka babiri mwa mutambula babiri ne mama Ivan oyinzo dufira mama toddayo javanga kangende nabe ku mulambo gwa mama Ivan obaddala afudde. Bukirwa okutibwa kigambibwa nti yabadde atambula ne banne babiri okuli Juliet Namubiru ne Olivia Nabakoza. Olwo abantu abadde batambulira ku pikipiki ne babeekiika mu maaso ne bakwata Bukirwa ne batandika okumukuba n'oluvannyuma ne bamutta. Bukirwa nabadde naye ku mbaga nga nze musi ku mukolo ogwo. Ne twawukana ekiro ssaawa nga 7 olwaleero ekiro ekikesezwa ne bangamba nina akoze eki attiddwa. Tuzo ono abadde mulungi nnyo naddala ku kyalo. Ate nekira siku kyalo kyokka mu ddiini abadde muntu abadde akulembera abayimbi mu kereziya ya St. Jude Kalagala. Oluvannyuma poliisi etuuse mu kitundu kino okwekebejja omulambo ng'erika abantu beekutte nga bano bagambibwa okuba nti ba luganda lwa Bukirwa nga bano baakuyambako poliisi mu kunoonyereza. Abakwatiddwa kuliko taata wa Omusugu Noah Okoro, mulirwana we Sepiria Makumbi, Brian Kato, Lafairi Boji, Ngono yabadde yekwese saako ne Mariam Nabaweesi. Omuduumizi wa poliisi e Kasanda Dan Ogwerani alabudde abatuuze okwewala okutwalira amateeka mu ngalo wabula bakwesenga b'obuyinza babanga bafunye obutakkaanya bonna. Naffe bapoliisi tubeera n'emmundu naye emmundu si yakuba kuba abantu nedda emmundu erina amateeka. Luka Kajiri yakusakidde eggulu lino ku Lwabukedde TV.